ku stage 4 baina gwe bakigambye eggulo wali gwe bakigamba wiki ewedde bantu bali ku kizibu kya kalirirwa kansa bantu balwadde ba nsigo balwadde ba bibumbu muvuko myalinga kalulaawo bulwadde butandika omutawanya tawanya bwe yagenda mu ddwali bamusindika mu zisikani agenda obikomyawo gye baabi mutuka nti ekibumba kifu ng'olabye yababuza nti kiwona nha kampite dokita akunyonyolemu yatende waliwa musajja tuwaite ennaku nga 2-3 ne yesula mu kidiba badwa alonoonya ki mu nsi ekyo ekikutadde ku pressure pana sinnabazza ku masomero ng'olabye ng'olabye abanga Allah tumutendereze nnyo olutendeza lwa kumwebaza nkumenyere kindeke ki abantu bali mu makomera nga bali mu makomera bahona lebo nedda gwe bakutuuza nga tewali anaakuvunaana oyinza tubuli omusango hona lebo gundi gwe yakola tukutwale mu kkooti oyimirirewo obujulizi ku musango ogwo fenna tetusobola kuyimirirayo kuba oboolyawo tukakasa nti ekituufu bayinza okuba nga tebalina abatalina misango bali mu makomera gwe toliyingiranga nako abantu banoonya ssere za bujjanjabi eddagala lyaweddewo omutima gw'onoonya za fiizo oyo osobola okutuula ne mukaaba ennaku ntisebe ekizibu kiti eddagala lyange lya siriimu limpeddeko nti ate gwe ntinze abaana tebanadda ku masomero muwanyise kale bw'oba oli bubi nnyo tumutendereze ng'omutonzi waffe olutendeza lwa kumwebaza gwe n'abaana obayina bookaaba batanadda ku masomero eriyo atamuyina gwe n'omulimu oguyina yadde sente entono ng'omulimu oguyina eriyo n'omulimu ataguyina wakati mu sente entono gwe Allah ate yakuwaawo okusula eriyo mupangisa nga n'omupangisa alowooze kwe gwasuza obusuza kyebayita okusuza ate kirala ku bupangisa funa ne landiroodi okusinga okusuza ne gwe basuza alowooze kwasula ebweru oyingiranga ekibuga ekyo ku ssaawa nga 4:00 ez'ekiro 6 olaba abaddu ba Allah Allah baatawadde waakusula nga bategera bulungi nga w'okusula Allah tabawaddeyo nabo bennyini ate balowooze kubali ebutabika ddayo siriikirire nsiriikirire tukkirize nti obulamu Allah wano mu nsi Allah talina gwawadde bulamu bulimu byonna byonna by'oyitamu Allah bimanyi akimanyidde ddala bulungi nti abaana tolina bazza ku masomero akimanyidde ddala bulungi nti oli mupangisa akimanyidde ddala bulungi nti tolina mulimu akimanyidde ddala bulungi tannakuwa mwana faayo nnyo ku birungi byakkoledde kakkana ogira otambula ne byakkoledde byatannabaana abikola kanguyite mukisa nafuna omukisa nakulira mukyala wa jjajja wange omukyala azaala kitange Allah amusaasire nabonna Allah beyajjula abakkiriza basaasire naye bwe twafunanga akakisa akalya ku nva nga za bifi byennyanja nnyama nti Allah akyusa embeera ebyo ebiseera empuuta yeyali ng'enva ezalayise ezisookerwako era ng'okuwunya empuuta bakujeeja ne ku ssomero ne weetamwa n'okwetamwa tebagiyitanga na mputa babiyitanga bisabulenya ani awunya sabulenya mutuufu nga naawe wetulako otundi bannange nabadde mumanyi ketwanaabye obukomera yali ewunya mugirya ku sande ng'eyinza okumala ewiiki mu nnyumba kyenjagadde mu kino mukadde bwe yabanga waakusena nva ng'ekiseera ky'okujjula kituuse yakubegeranga emmere yasookanga kuwa supu ekifi wamalanga kumalawo mmere n'akakasiriza ddala nti kati emmere yonna ogimazeewo ne balyoka bakusenera ebifi byo bibiri oba kimu kwalinga tussaamu bugumiikiriza sooka olya emmere sooka olya emmere ekifi kinajja ne mu bulamu Allah atusenedde byonna byetaagisa so ogira olya ekifi akumanyi tannakuwa jjajja yali mukyala wavunaanyizibwa Allah amusaasire mu kaseera k'okusena ebifi ebyo akusingako emyaka amusenedde bibiri gwakuwadde kimu bwe watunulanga ennyo mu bibiri byoli bye baamuwadde gwe kino ng'akitwala kanti gwe okulaba ku birinduza kye kikolera omuwendo kati ng'amaaso yenna gakumira mu ssowaani yo era bwe yabanga wakisa okulabulabulazi tunula mu ssowaani yo ekiddako oba okitegedde ng'ekituufu olina kugira oti paka emmere lweggwawo
tunula musowaniyo vaku Allah bazimbide vaku baziza abana babo masomero vaku bavuga amamotoka tunula musowaniyo eyasenya kumanyi chakubiri kino nakitegera maze kula nti wallahi kumere yonawa mu ebyali bisingo koro muwendo mere na supu anti byombibwo bidyo kuta abakusenera kificho kana atakuwa mere na supu andi kuse wallahi ebisingo koro muwendo mbulamu byebyo Allah byacha kuwadde biribyo yayanira Allah tasula bikwa binabitwale ne bigasa kati Allah atwale kimbya kuwadde kuwemuki byakuwadde bimala bulungi nnyo kutambuza obulamu byatannakuwa bireke aina n'ensonga lwaki tannabikuwa mu suratul an'am mu aya 19 Allah wekitibwa gamba bwa ngamba nga Allah agamba sekazi wa imamu wa wano nga Allah agamba seka inajia kwa tidomu zinaro yonna binasokabi egambe seka yenna noruma nyuma bigamba basiramu Allah tukanti kuli abantu bagambe falilahi lhujjatul baligha mubuli Allah chakola abane nsonge ne kusifu jatajia kunyonyola buli muntu temutu ulana yuku luchiko lutegeka akunyonyole nga tulaku luchiko Ul abantu bagambe nga nti falilahi lhujjatul baligha mubuli Allah chakola abane nsonge ne kusifu aine nsonga lwacho chali mupangisa aine nsonga lwacho kulembedde gwanga lino yachali kulembedde myaka jigena mwana ngera bwana bane nsonga baba wa kumwongera oboyo gette bubi abane nsonga bwana basaze kumwongerera jja kuba ne nsonga tajja tutuza tunnyonnyola natuwe chokulabira kecho kumpimpi okumanya ine nsonga mbuli chakola falawisha akinaba kuchagala techamule maulemi lahadakum ajma'in abantu bonna bandi badde bakirize abasilamu yasalawu faminkum huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min ye yatonda abantu bonna nasalawu bani abanaba abakiriza nabatabe irwa kyabisalawu bwacho wansongaze wansongaze bado Allah tutenderezenga Allah utendeza lwa kumwebaza toina wakuluma toli mukomera buli kyungo kina kunkuyanja yabalema otegera bulunyi kunkuyanja yabalalu ezadde Allah alikuwa de wakati munkuyanja jatali wadde omulimu Allah gukuwa de wakati mbutasoma abo ngaba kusinga okusoma tete bajina osule makaga go ngaba kusinga okusoma basula mayumba ga milimu mulimu we gugwerawo ne nyumba wajiviramu Ebi ndubi Allah biye unisa ya Rabbi abasula mayumba gemirimu abasinga bayivu atabasula mayumba agabu agatalika abakonko na yadabu alibe gaba furumiamu abasinga tetuasuma tukiririzemu Allah wafe tumutendereze ngo lutendereza lwa kumwebaza obene nsonga zo lwacho mutendereza wallahi wakati mukumwebaza Allah osana webanje okukakanira ddala kubyonna Allah byatannakolera wakati mu aya eri ya 19 mu anamu jegambye kul falillahi alhujjatul baligha we garment mbuli Allah chakola bane nsonge ne kusifu teyetaga kunyinyonyola nga anajulula omwana wange teyetaga kunyonyola muntu ye nanga president anavako oba anamuongera atendo ze dini fetu tajitegedde kuba abakiriza buliro bamalo okusala we basalidda obogerera we bigambo bingiko ebimu kubyo byo bino wamanga Allahumma Allah wechitibwa la mani'a tuino bukaka funza mazo kusala nkaka siri za ddala titeri ya inza kuma lima atwaita Allah gosazewo kuwa ha wabakuba ya inza kuma Allah gosazewo kuwa January 14 sija kuongerako Allahumma nzamazo kusala nyinebu kakafuno zikiriza yange yeno lama ni ateri ya inza kuma lima ataita Allah gwasazewu kuwa wallahi Allah gwasazewu kuwa ateri ya inza kumuma otherwise singaba ntubamba dengule wala muutia ngabwe ateri ya inza kuwa lima manata Allah gwasazewu mutawa tamuli ya mlaini yemu teri ya inza kuwa Allah gwasazewo butawa singa ngatwaamuwa apanga menga muamuwa siri mulonzi nzi sira banyu kyenfunya ah sironda nga muamuwa
wallahi wala mu'tiya teri yayinza kuwa limama naata Allah gwasazewo butawa wala yanfa'u dhal jaddi teri wakitibwa yenna ayina mugaso gwonna wali kitibwa kyo Allah teri wakitibwa ayina mukitibwa maaso ga Allah wallahi bonna bula batambula mu mbeera yonna gye batambulamu balina yo akaseera k'emmanju nga his excellence agaddewo yekkama nga Ssaabasajja agaddewo olubuto lwamutawanyeeko Ssaabasajja ng'ebirogoro gerajjuza teri wakitiibwa mu maaso ga Allah awali ekitiibwa kya Allah tewali wakitiibwa tubeere bakkakkamu naddala nga tuva kusiiba omuntu ava okusiiba ngaffe azzaako ki katufune ensonga ssatu bwana balakkiriza ng'obudde butumazi nga bwe twakava okusiiba ennaku z'omwezi ziri 19 olwaleero mwezi gwa Shawwal guba gwa 10 tubuzaayo ennaku nga 10 oba 9 10 oba 11 ne guno gugweko twakava okusiiba mwezi guba gwa 9 Ramadhan ava okusiiba azzaako ki nga Ramadhan ewedde funa ensonga ssatu esooka addayo n'atunuulira ebifumwa mu kusiiba ne yebuza nti mbiina ntwalire ekyokulabirako kino ave Japani nga ddala Japani yamulamira bw'ajja Uganda azzaako ki ave Kato ve Jordan nga Jordan yalama bw'atuuka Uganda ng'eri avuddeyo bw'omutunuulira yeetaaga kunnyonnyola wallahi alabikirawo nti ekituufu oyo yakava e Japan alabikirawo nti ekituufu oyo yakava mu Amerika ng'era abaana bawala enganda zaffe n'emikwano gyaffe abali mubawalago mu kiseera nga yakadda byazzaako bye bitulaga nti ddala ava bweru era waliwo byafaanana n'okkiriza nti ono ebweru wa musala kakati tubijjeeyo yonna Ramadhani yakusala oba wagifunamu ndoze ekyo ekyokwanukula kikyo okusinziira ku byeweera bamu mu kifaananyi kyeyakava ebweru ng'ebweru waalama byazzaako ono byeraga bwerazi nti ebweru waamulamira neyakava okusiiba byazzaako oluvannyuma lw'okusiiba biraga nti okusiiba kwalama alhamdulillah kwakwatayo oba kwamusala atugamba Allah mu aya mwalalikira okusiiba ya 183 mu suratul baqara Allah tuganti ya ayyuhalladhina amanu abange mwenna abakkiriza kutiba alaikum siyamu mwemuwandikiddwako okusiiba bani abakkiriza mbajulizi be namugongo abakkiririza mu kulisito ng'omumalizi waabwe ngeya afiirira nga mutonzi yennyi abakkiririza mu lubaale nedda abakkiririza mu ki mu mutonzi waabwe naddala mu bwomu bwe kutiba alaikum siyamu mwemuwandikiddwako okusiiba bwe tuyimiriramu awo tetuba kubeera mu khutuba mbadde nja kubuuza nti ebigambo ebyo nga bw'obiwulidde oyigamu ki abange mmwe abakkiriza mmwe muwandiikiddwako okusiiba ebigambo ebyo bikuwa kyakuyiga ki kwebuuza nti abakkiriza buli hasani buli juma buli hafuswa kino kituwa ebbanja dde n'okusooka okunoonya bwe obukkiriza kyeki olwo tusala entoto okubeera mbakkiriza tulyoke tulaalikibweko okusiiba fabasinga tetwabitunuulira era tetwagala wewuunye si tebawandiikwako kusiiba kwokka n'okusaala ejjuma nga bwe twazze mu jjuma yabakkiriza aya mmeka nga Allah atugandi wal asiri innal insana lafi khusir illa allazina amanu yasooka okujjako abakkiriza waamilu salihat ng'obukkiriza bwabwe obwo bwe bwabaleetera okukola emirimu emituufu bukkiriza buli weyaze wallahi tujja kusaala tujja kusiiba ne Qur'ani tugisome tusaddaake tutuuke mu maaso ga Allah kuze nti naawe nagambako okusiiba
siku ina mulisti yaba kiliza wewe nonye mwoda chitufu tini ntibuoto wande muli mutasa suruwa tulimujuma wano abakuwa kize mwoto kawali tuge no kumaliza juma nga wadu mvubu kayo zeze mwoto kayo yonetu kudeburungi nangati haji nsasulambe wano yunga seru ganda otegera burungi chagwe mwoto kulabe dugala kata yetu kula ani ya gambi chukwe batusanga tulimurutalo wakati wayo zeze mwoto kanange wagamba musasule ensongeri yeji ani ya gambi bwaka kutulako nze sinabuzi mumanja kumusasura sebo ono yakulagide konti aa nze nituse ko ngeddugala nga nabe sana koze ichufutiri ntera nkwe bazabwe bazanga tokoze tokoze mubi sola kwa saint dwachi sinakugamba nafa abasala abasiba abasaddaka soko kaka saint gogwe bagamba otherwise oja kutuka masuka lo nganti Allah fetu asiba nze isima jabiri hasan jamada hakso sina ramazani jenayo sa kunatandika miaka mwenda bakuze ndi nawe na gambo kusiba katili kanawe feba seka bwa tugamba olimo chali mba tugamba ngalla lagira bulegeze nto khudhuhu fagulum mukwate mu musibesu mal jahima sallu mutwale muliro jahim ensonge sokera dale muvunanwa innahu kana la yu'minu billahi alazim tabanga ko mukiriza mu mujewa bane twegendereze nnyo emirimo gyonna tugikole na yani ya gambye mube bagambye watukirize ebisanyizo kye twayagadde mu aya eno ye aya gyewunzikira okusiba kuno tekusose kulalikibwa ku mmwe bwe kuze kulalikibwa kubazze nga babeera abakkiriza mmwe nga temunajja mu nsi laallakum tattakun nga bwe munaasiiba nga bwe baasiiba mujja kufuna ekigambo takuwa kati amaze okusiba nga rabaganye ewedde nga bwe twakagimala nakusomezi kumi na mwenda aina takuwa fina takuwa ekungulwa abava okusiba yeri wa mufu olwaleero wekube mutoki wekube mutoki ave bulaya yebuza nti naye ddala Japani gwenvaamu ekyeyo kyenvaako ddala kingasizaaki ng'ali Uganda ngera bwasooka okweteekateeka ng'akyali eri agenda okutuuka e Uganda nga alhamdulillah ekigambo takuwa abava okusiba kibasooka okwekuba mu ttooki wakati mukwebuza nti okusiba kwange kunsaze oba nkufunyeemu kyekigambo takuwa kyeki Imamu Ali natuga twenonye mwensonga nya na dalala bavo kusiba esokera dalala alkhawfu min aljalil okutyabu tyabo limirira masoga Allah kuba waguru olokusiba kumuvamu oba kwetuvamu omuntu yebuza nnyo ndi yimirira ntya masoga Allah ndi mugamba ntya nganze go bavunano kutunda ate omuzikiti ndi mugamba ntyange mali yabamulekwa bananga abana bakitange najituulira ndi mugamba ntyanga sente yazimpa okusaddaka ne kugana ndi mugamba ntyanga nali mugagga hija neirema siwanga kuzaka ndi mugamba ntya ndi mugamba ntya ndi mugamba ntya kunsonga zange ezenjawulo alkhawfu min aljalil mtu ne yegamba koti na yeddala kubwenzi buno bwennettanidde ndi mugamba ntya ndiyimirira ntya masuga Allah sajja mugambe ki bakyala bafalla basasire batutya nnyo era inabi ata kwa kati musajja sina kinkyaku sura na mtu nulako ntya era bamukwanye bonanga nti ndi mufumbo sina kyenja gamba jiganafa siganyo musajja mulunyi ne sero zimpa de tazimpa tyo kitufaji mukodo ne na mugamba ntya nageza akimanya alkhawfu min aljalil ekitegeeza takuwa oba okutya Allah nga bwe bakituddiŋŋana ensonga ziri nnya buli yennaava okusiiba zaasaana yeetuuze yeenoonye mu ddala takuwa ngifunye mu kusiba kwange alkhawfu min aljalil okutya ennyo n'okweraliikirira butya bw'onoyimirira mu maaso ga Allah byatugamba Allah mu suratu Nazaat ti fa amma man khaafa maqama rabbihi yenna wangalidde mu bulamu ng'alina okutya kubutya bw'aliyimirira mu maaso ga Allah wanaha nafsa anil hawa ne kimuleetera okwegambako ku mwoyo gwe bye gwandyagadde sereza bbanka nga yandizaagadde
sina bwendi mugamba nga kitufu ekiwala kiyiseho kinyirira nga tete kiyiseho na wisi kize mu ofisi ye kisaba mulimu kyaki tunuulira nani nokkiriza nti ekitufu alla sina bwendi mugamba wakati mu birungi byankoledde byonna n'esseni zampadde musasule mu bino wanaha nafsa anil hawa nawangalanga yegambako alla byatayagala wallahi banje omutima ogwo tetuguyina sibaseeka sibasiramba bulijjo baseeka twandikoze byetukoze sibaseeka alla tugenda mugamba ki ngaffe twayawula basiraamu buli kitebe kinjudde ejjuba buli kitebe kirina diguli ze madina kirina ze pakistan kirina ze jindi kirina ze misiri tugaziwa rugaziise kutyale gunu oyesaba wandiisi ono ye muwanika ng'omulabe wefe asookera ddala ye musiraamu ate owe ejindi baseeka alla tulimugamba tutya Allahu akbar Allah tukati inna hadhihi ummatukum ummatan wahida seko kwato muzina rogena kugajambulo musilamu yatunde byamwe nyinga byo byamwe ule bya Allah chichi wa anna almasajida lillah James kitija Allah ndozo kubuna njizibaba febo abanga dala chitufu ya bitunda tumuyite mururimi rukaka mtungensi Uganda olimi rotia masoga Allah olimugamba chini Baba tawuliriza ffe ogwaffe tuba tugumaze Addiinu nasiha eddiini kubuuliragana eddiini kuwabulagana bwe tubanga ddala tuli baluganda enkwata gye tukuttemu obutakkaanya abaffe ddala yeyobwaseruganda nga sheikh gundi bw'atuuka ku sheikh gundi ajula muwandulira malusu n'atuuka mu maaso ga George n'amugwa mu kifuba baseeka tuli ku level olwaleero ng'agatta obusiraamu mwami George tulimugamba tutya Allah Joje Qur'ani yajisomye ndio kutoka kule verumi lule dini okusinga banyini dini mwa Allahu akbar Nyote baseka ngadala tuli batebe nkevu nyonti katika tutu sema atogo mkulu Jofre Mkulu Paulo yatu yise Kumabili hanini andi isani nda inerizimu Wallahi shekhe ya teko kuhita ulie na inerizimu Hamutuze fetu teko kutuza Urale ulfebe batuza Allahu akbar seka mukwano gwange musajjo isamu mukyalawo Allah oli mugamba otya wenna mukoza akola emirimu banje emirimu gyeffe giyimiridde ku busamize giyimiridde kukula kweraguza biri midala gyaffe biri mu ofiisi la ilaha illallah nyine ekitebe ky'obusiraamu kye nabaddeko wiiki eno yennyini wallahi omu ku bakolawo yaŋŋamye nti eddoga eriri wano Nina wawangisi. Jangan cendogo liri wane dogo liri wano. Simu ofisi yani. Kumachatu sangevi okora wanunge mkwa kubaji sazeko mtu eri yao. Mu ofisi ya seka gumu. Ya seka ye kuniza kwenyeleza mu ofisi. Allahu akbar. Kakati uro wino wabere yoti. Msilamu nanti edogo liri wano. Edogo liri wano. Zika njini ya majini ganyo wakunusu uladabu. Nimugati gojja wanti wanwe mofi abajagala mnete bandi burungi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun al khawfu min al jalil yenne yakago kusibanze nawe no musaze nganze nawe no musadda singanze nawe betuba bakubera batya allah takwe yanna maddale nsonga zirinya ekulembera zonna al khawfu min al jalil okubera nokutya munda mutima gweri ndi yimirira ntya maso ga Allah ndi mugamba ntya kubyo ina muwaleti wano ne tubaba akwaza waleti kuwaleti sia kama kaluho manyira mwesewo rokwe byamwe mwabitereza seko muku mukoro kubasinkana ne seka misomo jigenda mu maso baseka babiri bayambale koti zali zifanana kati bugu mukuyitirira buli omuna omuze koti we yajumula nezija zirirana gano omuna agenda ne ya munne ya twali koti ya seka ya kiriza ya tuteya seka gundi nge bigiri musi bya seka nga mukoti seka ine bintu bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un olwali seka tuba muyimirira mukugambye eddogo liri ku kitabe kye ku kyesagara kugamba aina khawfina min aljalil okutya kwaffe kubutyaba tuliyimirira mu maaso ga Allah kuli ludda wa
Ensonge yokubiringa tumaliza kutuba ya fesoka etegeza attaku omuntu je yandi kungudde mu ramadhani ye omuntu je yandi kungudde mu kusala kwe omuntu je yandi kungudde musoma kwa Qur'ani okutya Allah omuntu kwe yandi kungudde mbyo nabyo ekowa bya dini nsonga namba 2 al isti'dadu li yawmir rahil okuwangala nga kyakulembeza mu byonna kwetegekera lunaku lwaliva mu nsi nga birowoozo bye byonna bitunulidde nnyo olunaku lwalisaalirwa wallahi ngaali mukhujjuma eno imma nga yatusaaliza oba nga azze kusaala ngakkiriza nti bwe buki bwe lulikya nga siriiwo nga hajisewanya na bwataliiwo wallahi buli kimu kigenda kutambula bulungi tewaliwo gye batasadde ejjuma kuba sekamuza tataliiwo tewaliwo dalasa yali ayimiridde kuba senta mutaliiwo tewaliwo mauledi yagaana kugwa kuba kayongo taliiwo wallahi na buli kimu kigenda kutambula bulungi bali n'ebintu bigenda kutambula bulungi nnyo okusinga nga bw'oli okuvira ddala ku makaago abaana bakutawanya kuzza ku masomero Allah akujulule ffe tuweerere bamulekwa tetuyinza beeyimbamu kati kuba w'oli Allah asaasire munnamateeka bamuyitanga Abdul Hakim Lubega mukwano gwange Allah amusaasire afiridde mu covid muno abaana be wallahi nabadde ne bannamateeka banne beekolamu omulimu abaana be ne babajja mu kasomero gye yali yabassa babatutte mu ssomero lisasula kumpi miliyoni nakusoba Abdul Hakim yali akyali mulamu nga talisobola wallahi al isti'dadu li yawmir rahil lowooza nnyo weetegekere nnyo olunaku lw'olisitula nga babaze basitula bwe tulisitula ayagala okulaba ekifaananyi ky'embeera bw'erifaanana ng'afudde atunulire ekifaananyi ky'embeera nga waliwo afudde ayagala okumanya embeera bw'erifaanana ng'afudde mu nsi atunulire embeera bw'efaananye nga sewanya n'afudde hajja runo jagenda wallahi buli kimu kigenda kutambula sekazi wajja kufa tujja kufuna omusomi wa Qur'ani ate tunoonya mulungi atamanyiziwa baayo yonna agenda okosa mukyala we muliraanaganye era mukyala otumutunulira agaranga ti jjumaanekijala wallahi omukyala gwalina tomumuwa kati aba tomumuwa bayinza omukulekerawo emyezi esatu nga Allah akujuludde ate nga naye kanyini wallahi fenna yembeera Allah akujululako omukyala n'okkiriza nti nandibadde nawasadda n'owookubiri naye bulijjo akusa nga sirina busobozi nga Allah inakutegula afisi olyoke owasa ku mukyala omulala nga nafso naye wamu amahale gagumu kitundu wamuwako na mutwale ttano wazeezibika wallahi ng'agenda okuddamu okumuwasa tasula musababu mu kitundu abagenda okusaba kyalo baffe webali wano abagenda okwerera abaana baffe webali wano al isti'dadu li yawmir rahil lowoozanga nnyo ku lunaku lw'olisitula badwa Allah ayina olugendo yenna naddala ng'olugendo luwanvuko wallahi buli lwe tusembera teyeebaka abasuubuzi be China munjulire eri agenzeko mu Amerika anjulira wallahi ennyonyi eri mu ssaawa 22 kumpi ng'onositula leero n'omutima gukutujja noonoonya buli kineetaagisa mu lugendo olwo wakati mu kubonaabona okwo kwonna kwetegekera lugendo tetuyinaayo lugendo lusaana kwetegekera nga lugendo lwa kudde eri Allah ampuliriza muganda wange bwakuwaayo akakisa Allah nti akutwala kati muli owulira oli seeti awo wenyini mu nsonga ya takwa ey'okubiri al isti'dadu li yawmir rahil we watu kema buli bigambo byaffe ebbanga lyonna okukujjukizanga nga bwe tujjukiza kigambo kufa tukemebwa buli lwe tukwata omuzindalo okwogera ku kigambo kufa lwa kigambo takwa ekyo takwa teriiwo nga tweyogedde tulowoozezza kufa kati wenna alabanga ffe abakisusizza ndowooza weetaaga tutuuza otubuulire waawe tuyinza okukoma wekyali kyetaagisa okukoma otherwise wallahi byonna bye tuwangaliramu bitegeeza kugenda yadde tulina bwe tulumiriza nti ajja agenda era agenda twandimusooka twandimusooka kyekituufu kubeera n'abamusoose tubalabyeko anaitusinkaneyo badwa Allah ene duniya wanditegese gy'olaga wallahi bano ababitunuulidde nga babibalidde ku duniya wandibavuddeko Allah tukati dharuhum yakulu mbaleke balye mwe mutegeke gye mulaga dharuhum mubaleke yakulu balye wayatamatau beyagale mubaleke wayulhihimul amaru mubaleke duniya batwale olutwala lwe batutte muntu n'atabaliwe nga bulamu bwa muntu ng'okufa tebakirabanga nsonga omuntu okufa olw'edduniya nga naawe ozadde abaana nga naawe inaaba oluganda tokimanyi nti famire yo yennyini gy'oziika ddala Allah waakujjulira abaana bo n'eŋŋanda zo bananywa ku tuzzi
abali abakulembeze abamanyi okusinga bali luddawa bwe bava akenganda zaabwe ozeegombye nnyo naawe olyoka okola ebyokoze. Tuli mu nsinga abantu edduniya baajyagadde olwagala olutagala kumanya balala. Sabuni n'atuuka ku miwendo gye tuliko ng'abantu gye bali bakola bubaga bwa mazaalibwa. Allahu akbar, abantu beerya nkuta ng'omusembi guyiika mu byamazaalibwa. Abange kiriziganya nange lwampaka, dharuhum yakulu, mbaleke bagajaganye, mbaleke bajaganye, mbaleke balye, mbaleke beyagale, wayatamatta'u batibe, wayulhihimul amaru, ense batwalo olutwalo taswira givaako ate nga bajja givaako. Allah kati fasaufa ya'lamun, bali kitegeera, tebakulya tebikutwala tebikumala, wallahi bali kitegeera mu kiseera ngakola mmwe mweyagala. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha maru bihim yatagamazun falyawma alladhina amanu min alkufari yadhakun. Akaseera kagenda kutuuka ng'abeeryanga enkuta wakati mbukkiriza bwabwe, wallahi nga bebatiba ala alaraiki yandhurun, nga bali waggulu ku balkoni zijjana bwe beerolera akaweba kabafuuwako wakati mukomeza nti hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun, abatuliisa akakanja basasuddwa. Aya nga nyingi nga Allah gumya kungumya, walan akhiratu khayrun laka min alula, gwe bikwate mpola byakutegekedde Allah singa onootegeka gy'olaga bye bisinga bino biwegalira ku nsi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarudda, wallahi nawe yikikiriza era olisiima. Wala alakhiratu khayrun laka min alula, njogere ki? Alisti'dadu liyawmir rahil, fokasinga nnyo ku lunaku lw'olifuluma edduniya. Wallahi abaluteekateeka lubabeerera entandikwa y'essanyu eritagenda kukoma. Gobadde okimanyi nti omugenzi wala omulwadde nnyo nga ddala mulwadde aliko kikuba mukono akaseera ko nga mwagwaziba bamunoonya ntunnunsi, Allah anaatera okumunjulula. Allah mutumi asooka kumutumirayo gurupu ya zimalayika. Inna alladhina qalu rabbuna Allah, abawangalira mu nsi nga baateekateeka gye balaga balowooza nnyo ku lunaku lwe baliva mu nsi. Thumma istaqamu, ne banywerebe ku buli kyonna ekitegeeza eddiini wakati mu bwebbeeyi bwa sabbuuni, wakati mu bwebbeeyi bwa sukaali, wakati mu ssente okubula, wakati mu byonna embeerawe yafaanananga nga musajja musaze wa swala ttaano, nga musomi wa Qur'ani musaddaasi wakati mu kasente akatono. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mima aataahu Allah, ng'akwata katono ako Allah kamwadde n'akawaayo. Tatanazzalu alayhim almalaika, nga bali mu bulamu bwabwe busembayo Allah batumira zimalayika nobaka buno wammanga. Allah takhafu sekahudu leka kutieno juza alhamdulillah. Eno mama abaana akaaba n'abaana mazikaga tata ayinza obutawona nga gweno oli mu meeting. Allah takhafu yasini totya hafsa totya totya totya, eno wetegeka istidadu liyawmi rahim, lunaku walulowoozanga ku walwetegekera. Wala tahzanu, tonaku waliya byarugagga byolese dduniya giveeko tebaako kyekunakuwaza, tolina kyolese kya bbeeyi, eno gyoze wakimaze. Wamaze ki? Wa abishiru biljanna, amawulire amatongole ge tukwetikidde sanyuka na jjana allati kuntum tuadun, bulijjo gyoze ng'olaganyisibwa. Nahnu auliyaukum, tetwakweyanjulidde tusaasire ffe mikwano gy'abafaanana mmwe abeetegekera olunaku luno. Fil hayati dduniya, mulamu gwe dduniya, wa fil akhira, neno gye muzeera tusigala tukyali nammwe. Malayika ezo bwe zimala okusiibula, enonya omwoyo nejja eyinza okuyisa obubi ku bali abasoose. Badu Allah, mu nsi obuwanguzi gw'omanyi buliwa, teriiyo buwanguzi mu bulamu bwo bwonna bwenkana kwetegekera kaseera ako. Barakallahu li wa lakum min alqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين
okutendereza Allah badu wala jetu watandikide urutendereza uruine nsonga munsonga ezo tutendereze nyo Allah utendereza wako mwebaza siriki liranga ya kade siriki liranga ya kade ajiganafa webuze nti nzani nzani wallahi wansi wanzani wagenda wensonga mpitirivu nzani ayina buli kiyungo mbadde nzijanyi nagwenda benga ino mukono gumu wallahi omukono gumuli gwensango mutima gungenda wala nnyo ngati kationo babu abana abana abatya sabuni amukuta atya mukyangu ino mukono gumu yonna nenvayo nomusasira kasera kake manju ebyeta gufenna tulifuna lumu atawaza atya kati yo mukono gumbo akutuza na kubuza nti serugana nyimpa ku magezi ne tukuze nti akadomala konsobola kukatwala bwe maliriza nkolechi omugambo kyo mama gezi ki kwa la sola na babu za ninga mpuya kimbo byo mutwe akakwata akadomala nafu kumula ufukumuzi simanyi obafu na muwerekera na mufukirira ningo gena muwa mbi ningo gawunyirira tuina birungi bingi gwaina amaso bamuzibe watera kutuulawo hajiga na afunfu nanga uru nakunozi birirango jo kusalo kuva jova genda ngo zibiride kati mukuva mu juma zibirirawo yambalenga tuzi tulewo otuka kuduka gwani nzani ekisemba mu byonna gwani omusidamu gwaine nkolaga na butelevu na mutonzi wo mwe mukubirizwa kutereriza ngo mutonzi wamwe ngabantu bawana bajulizi na mugongo basi mbuddo kuveji bajeri ebibumbe boba ya bafa baba zika kanne baba bumamwe ebibumbe biringe bali mukifana nyichanku kale bantu bav la ilaha illallah nojo nyunyule kibumbe nakuyunga gwe chakulesa kizito omuto kizito omuto oje yafanye to inacho mugamba kine kibumbe checho zo kunyunyula kati ategwe muslimu Allah nakuwa kuogera na ibuterevu ta ilaha illallah munsitu agalachi wallahi wanonoba nempuliziganya buterevu ngalukoda abuliziganya ne president akube simwemu onabavuma bulikiramu atenga bavumira bagwagena umwana kula bakubuza ndi gwogena okwana kula mumanyi akube simweje kali mwana kula ero fundikira ategwe bavumye gwe twanga je kitufu sate gende kali kugamba oli mutufu nze mukya mukagamba tufu nenga tufu ekikuyenje budde onawuliziganya ne mamuliziganya no mutonzi wa mabuterevu basigadde bawuliziganya na Kristo Kristo imba itako nebizira kwa ntunuli ya msajja watu Kristo atamumanyi Kristo tam bombi na Kristo tebamanyiganye ne Kristo msajja twali mbizi bubye bamutuma butumi kati atema ne mamtu alange kizuna ya tamanyi byali nyonyola la kubano oyagala kimunsi gwanyo muslimu nga his excellence ndo zambati muvumye buvumi si muslimu obasubira simanyi nyefe tusaba la murunga memusajja atukuba emyaka egigenda mwana gigenda musala tala murunga memusajja atu tala murunga mi tala murunga mi toba munyivu nyate kumukomerera Allah murunga mi gwani nga saba sajja tavunna mangako katikiro tasanga chenyi wansi obasubira nga we masaka banange sirikirira sirikirire tutendereze nga Allah utenza lwa kumwebaza kigambo kyange kisembayo enkolagano ne Qur'ani lwaki tumanyi kusoma Qur'ani Qur'ani oligisomera mu kabuli kyetaagisa kyo olunaku mu ekyo kulonda mwe ennaku ssatu nogamba sekahudu uno wano sekahudu nkwatangamu nkwatangamu obudde mbufumu na luvannyuma lwaswiri wallahi nobuka kutajja kusaba edde bitaano gwolyerowooza nga nebwoliba teweerowoozeza takinako buzibu jangu tutandike ya sari na mpola mpola haji wamala ne hijja ne sura zobbiri ku myaka ataano mu mukaaga esura bbiri kati olimala kuweza kikumi mwe ebiri oweze sura nnya ate kibula ataano mu mukaaga esura bbiri ate Allahu akbar Qur'ani yo yaddi haji ninonve kunne kuba haji seeka
wallahi baseka banyi tebamanye kusoma Qur'ani si kirumamu nabo bakimanyi goroza buli seka tusaza tarawih bagumwa muzira tojja kukirize mbaga nga shekhe guni eyasomere yindi wallahi tosula tasula tusaza rakabiri za tarawih kino kye gamba nakira bako shekhe we Madina yatukwata mukulu twaduka yagino zali dakikangana nga tuli kulakabiri tukandi tujja jiva mu mukaga nani sijisobole eno nga seka la ilaha illallah seka tamani kusoma Qur'an kati abaseka tikachati sagala kugamba nti mukemebwanga ni mugamba seka gundi atusaze mutarawe ejja muri mugena mugobera kwerere muzikiti bigambe bino byangu byakogerera wala kugutuka mu Qur'an twandiye rwanye ko baganda bange ekiwunzika byonna kye nsembyayo ekigambo ashihadu alla ilaha illallah ekigambo ekyo gwe mulyango gwokka oguyingirira oguyitwamu okuyingira mu busiraamu tetuyinayo walala tetuyinayo walala yempaji y'obusiraamu mu mpaji tano ekulembera zonna bweyononeka nenya zonna zifa bweraman nenya zirama eyempaji nabbi sallallahu alaihi wasallam emyaka kumi n'esatu nga yokaja asomesa abantu ne basiraamu kakuva mu nda waabwe tetuli basiraamu kungulu emyaka 13 ngempaji eje abantu basiramu kakuva munda ngabo kuba kuwayo kuba kuwayo fano mtu akota siringi 5 nabi wa Allah ngojuru mubuza ati Allah kubyakolera kuri keche 5 okukumira amanyonga malamu wali oje bali ikula ngali ya 5 kogwe ntengeri je batati kudde kati zanjiri kudde kamwe 5 da ilaha illallah emere no ku la ilaha nkugambe ki okuyingira emmanju eyo musulo n'ogusindika ne gufuluma bulungi bwe guzibikira gwa 5 guzibukula kogwe nkamuwe 5 ngereje ya guzibukudde badwalla ekigambo ashihadu an la ilaha illallah yempaji nabbi gye yanyikiza sallallahu alaihi wasallama nejje tegereke kabulungi eribo na ne bavamu emiteeko esatu omuteeko gwagikiririzaamu bakkiriza bye bategedde ng'eddiini yabwe si ya seeka bwe kuba kuwaayo okwabanga nebo bato mugambye yaayina ensonga ze lwaki akutaka kadeka sente n'akwawaayo ng'ayina ensonga ze lwaki anonya sekahudu ku Qur'an ng'ayina ensonga ze lwaki Qur'an enateekwa okutegeera byetegeeza shahada mu lulimi olulala kitegeeza bbaluwa mu lulimi olwo lwennyini olutegeeza ebbaluwa ye bbaluwa gy'osaana okuba nayo ekukkiriza okusaala ye bbaluwa gy'oteekwa okuba nayo ekukkiriza okusiiba wallahi yenna yakola taina baruwe mukiriza kukola tagenda kusasulwa allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid wa barik allahumma ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ورضى اللهم عن الأربات الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أدنى يا رب العالمين اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها ميعادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شد يا رب العالمين اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ربنا تقبل صيامنا ربنا تقبل صيامنا
ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا نعم المولى ويا نعم النصير اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اللهم الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله